Nya muyomba Joseph tata w'omugenzi yafudde mbadde mutabani wange asaliddwa nnyo abadde muntu wa ddembe nnyo era tusaaliddwa nnyo kama amuwa ekiwummulo ekirungi tuli wano tuli mu kuteekateeka tulongoosa waka wagenda okugalamizibwa kuziika kwa nkya naye kati tuli mu kulongoosa waka embeera ebe esobola okutereera tulongoosezza saba famire ya Mzei Mayanja baba wange kama ajigumye bagumu bagume wata katonda bwe yateeseteese Okay.